Mukono era okukkakana omunga afiiriddewo mbulaga ono ng'abadde muyizi mu kibiina ekyomusanvu ate abalala ne batwalibwa mu ddwaliro nga biwala ttaka. Omugenzi ye Alice Sheila Namwanje ng'abadde wa myaka 12 era ng'abadde muyizi ku ssomero lya Naluse Primary School mu kibiina ekyomusanvu ate abalala abasimattuse baddusiddwa mu ddwaliro nga biwala ttaka. Okusinziira ku beerabiddeko n'agaabwe emmotoka ziyimiridde abayizi bano basale ekkubo wabula olw'okuba Etomedde abadde alina obugombe bw'abakungu ayagadde okuyisa era eno gy'asanze abaana bano n'abatomera omu n'afa kyokka abawonyeewo ayagadde nabo okubatomera baffe bwe kiganye kwekudduka. Abaana b'essomero baluddawo mu kkubo omukazi akuba enguulu mujje muyambe abaana. Charles Kalyango nga itaatawo omugenzi asabye bekikwatako okulaba nga bafuna obwenkanya ku nfa y'omwana waabwe. Omukyalo yazze nadduka yatugambye nti nabo nga bana bakoze eki bafudde bafuna tudduka mangu okubasisinka kusanze babataddeko mu ddwaliro. Jennifer Namatovu omuyizi w'ekyomusanvu omu ku basimattuse akabenje kano aliko by'annyonnyodde ku nsonga eno. Tubadde tusaba oluguudo emmotoka simanyi erudde nga zegumabega oli abadde amputa olukono naye nga yali maasoko emmotoka bwesoose okwebanza waliwo ekinkonye mu lubuto nibeeriyo omukuba nadda ku luguudo lw'ebisaiti. Yakulira essomo lya Bishop SS Robert Kyakulaga asabye abagoba b'ebidduka okukozesa obulungi ekkubo mu biseera bino ng'abayizi basoma era agamba bakwataganye ne poliisi okulaba ng'atomedde abantu bano ajjanjaba abaana ssaako n'okusasulira kyakoze. Basaasire abaana n'abantu abalala bakozesa ekkubo bavuge bulungi bataase obulamu bwabwe. Abatuuze abalala balaze obwennyamivu olw'abagoba b'ebidduka n'engeri gye bakozesaamu ekkubo era ne bakukkulumira abaakola ekkubo lino okuba nga tebafuddeyo wakulekera baabigere we balina kuyita ekiviiriddeko obubenje okweyongera ku luguudo luno. Naye bo tebalibulirwa ffe bantu ba wansi okiraba abalala bonna bafudde bo batambudde bagenze emirembe. Ku bantu wa bulijjo bayisa buyisa waboda avuga bubi avuga bubi aduli kikula abakungu bavuga abakungu ba gavumenti. Ensabira bayambe kuba bageze ebitongole bavuga nga bwe baagala ekiraba no bavuga nga bwe baagala bo tebafaayo ku muntu yenna bamanyi bo basobola okufunda bokka naye oluguudo okuba nti bakoze ng'ate kufunda lwandibadde lugaziizibwa. Oluvannyuma omulambo gutwaliddwa mu ggwanika emulago okwekebejjebwa era omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Patrick Onyango akakasizza akabenje kano. Stella Nandawula ne Ronald Kalumba, BBS Terefayina, Gambuuze. Weewaawo kitalo nnyo kitalo ddala.